lw’eggulo Meeya wa Kasanje tawuni Council Jonathan Gayira yasazeewo okwesuula mudde n'atuukeko mu masomero g'omu kitundu kye okulaba embeera mwe gali. Kyokkono n'amakubo mwe yayise gali mu mbeera mbi wabula ng'ensimbi gavumenti zeebawo gakolako ntono ddala. Tezikyatambula, ebirime tebikyatambula, emmotoka zikyuka mu makubo g'ag'enjawulo, zigwa mu binnya, basula mu kkubo, abantu bwe bava e Kampala tebaddayo. Abandi badde batuleetera akasente tebakyatuleetera ssente. Ewaffe gavumenti yatuviirako ddala, amakubo galinga agagenda ettanda. Abantu bakaluubirizibwa obuntu basubula ebintu byabwe ne bajja emmere yaabwe mu nnimiro bagiteeka ku mmotoka, emmotoka n'etuuka wano n'egaana okugenda ne batuuka mu katale leeti. Zebatuwa road fund gavumenti zeetuwa tezimala nguudo zaffe. Era nkunga abaganda bange, emikwano gyange, abantu bange benkulembera mu kitundu kya Town Council, nsaba buli omu kayina twekwanye, twekole bulungi bwansi waffe nga twelimira ku nguudo zaffe, twegulu ebyuma ebirima enguudo gamba nga tractor, eyo seti yonna tuyegulire. Ono yasookedde ku ssomero lya Kasanje Primary School ng'eno abasomesa baategeezezza nga bwe basanga okusoomoozebwa mu byensula. Abasomesa abasinga baaliwo abatono abaaliwo tupangisa ate nga enfuna yaffe ntono nga bwe mukimanyi, so n'olwekyo tusaba gavumenti etudukirire at least ne staff quarter. Ekimu ku bizimbe by'essomero lino abayizi mwe basomera kiri mu mbeera mbi era nga wansi kirimu n'enfuufu, kino era si kiggale. Bwetoonya abaana basenguka mu kizimbe kino, mu bizimbe bino ebikadde, ne bagenda mu kakilasi kamu ke tulina, basobole okukola ki? Okwesigama enguba. Nsaba gavumenti bwentuuse ku ssomero lino gavumenti etunee bintu biro bye ndabye. Wantu wabi nnyo, abaana basomera mu nfuufu. Tusaba etuwe obuyambi bwonna obusoboka. Olwavudde wano n'agenda ku Kasamu Church of Uganda Primary School era ng'eno yasanze abayizi abamu basomera miti. Mu biseera by'enkuba nga kati bye tulimu, bwejja bwetonnya kitegeeza bine abaana basomera mu bibiina balina okutaataaganyizibwa kuba abali wabweru basituka ne tubagatta n'abali munda. Kitegeeza wawaawo okufiirizibwa. Ekyo nakyo kireetedde omuwendo gw'abaana okubeera omutono mu ssomero. Ebimu ku bizimbe by'essomero lino byagwa era nga kitutte ebbanga nga tebinnazzibwawo. Kaabuyonjo omukyamirwa abayizi n'abasomesa nazo ziri mu mbeera mbi era nga zaazika n'okuzikamu. Gayira kati agamba atandise okunga abatuuze be okulaba nga beekwatiramu okutaasa embeera. Kati bwe ntunudde nga nambula emiruka gyange gyonna 7 n'ebyalo 30, omulango gwemba kubidde abantu gwendesa emabega yonna ne kakati gwenyongera, twekwanye ffe bannakasanje Town Council, twegulire ebintu byaffe, twekole ku bintu byaffe, tukole bulungi wansi, twekomyewo enkola ya federo.